N'okutuusa essaawa ya leero abatuuze ku kyalo Bandu ekisangibwa mu muluka gwe Kasenge mu Kyengera Town Council bakyali mu kiyongobero oluvannyuma lw'abateeberezebwa okubeera ababbe abaabadde n'emmundu abaalumbye edduuka lya mobile money mu kitundu kino ne batwala ssente zitannategereka muwendo gwazo wamu n'amasimu. Nga bakubye essasi ery'okubiri omuwala yeegerisi nagenze olaba bali bajja kakumaya babbi babaala ati baba baasomadde ekitundu. Wabadde ono omukyala yabadde atambula okutuuka ku mobile money na lwesitaadesanaba kutegekeka manya kubanga yazirise bwe baamutuuseeko ng'ajja ku mobile money baamukubye empi omukulu yabadde akutemundu n'amukoona n'ekigala ky'emmundu abamukuba abadde okibannyonnyodde ebi ne tulaba nti balondalonda byonna byonna obujulizi obubadde awo naye njagala okugaa ti buli mmundu eri wano mu Uganda gavumenti egimanyi. Abasinga ku batuuze batidde okwogerako naffe nga bakira balumiriza nga bwe batya ebiyinza okuddirira kyokka bo abasobodde okwogerako naffe era nga beerabiddeko n'agaabwe luno balunyumya nga lutabaalo. Naviirika kawundo zanga ku geeti yaza atambula ne mundu bwati n'akuba kati nze nalowoozezza bali ku atakinga muwala oba baana baana baferefere nti ayina waafeze bajja bamwandira oba bino abasajja be baateekako emmundu nti omuwala ono nga naye wa mobile money yagamba mu kusooka nga amasasi gabwatuka yasoose kulaba omuwala yabadde agoberwa omusajja ng'akutte emmundu. Kati nze saakitegedde era kasita omuwala bamugoberedda omuwala nendaba nga agira bwati nga bamaze okkuba nze ne nvaayo nga simanyi kigenda maso ne nvaayo nenkolawo entebe nenjayo omutwe. Gavumenti enoonyereza ku kintu ekyo naddala eky'emmundu kuba ffe abantu ba wansi tutya emmundu kati jjo ekyabaddewo wano ekituufu emmundu yavuze nga tezina w'oyambira muntu nga naawe olina kwekweka bwekesi kubanga emmundu okikola ki okitya. Ati bw'olidde nti wakati ng'amasasi geesooza yabadde naye amanyi awedde. Okubadduka nga njagala ngu eno bwe bajja baba eri tebandaba nga nsitamyeyo. Ono n'abatuuze abalala batubuulidde ababbi bano bwe baabadde bambadde. Kwongera okuzuula ekituufu oboolyawo singa abakulu abana abagoberedde emitendera. Eyabadde yambadde ekyambalo ekya musalankwawa ekyabayo ebintu bye batera okwambala ki lwaki tukiyite bodehama bwe bityo naye yabadde muggumivu bulungi ng'alinga bbaawunsa n'asigala mu disitensi ng'amaze okukwata ku twitter oba ku mmanduso. Bye tujja tulaba nti abasirikale tebakyayina ndowooza tebakyasasulwa bulungi ssente. Twalowoozezza era n'aba abaddewo abavubuka awo nga bayimiridde bambi nga omanye kawungeezi. Kitegerekese nti obubbi bwa mobile money bugenze bweyongera mu kitundu kino naddala mu Town Council y'Ekyengera ate nga kirabika ababbi bano be bamu. Wabula batuuze buno babuyise bunafu bwa byakwerinda. Twagezezzaako okukubira mangu poliisi naye poliisi yatuuse ng'abantu bali bamaze okugenda. Ow'ebyokwerinda ku kakiiko k'ekyalo Bandwe Nyombi Zeni Erisa asabye ebitongole by'ebyokwerinda okunoonyereza ku mmundu eno okuba kirabika eri mu kitundu kino eky'eggombolola y'ensangi. Bayitayo Nakasozi nayo baagenda ne balumbira ne baba mobile money kati olaba nti ababbi bakozesa mobile money zibalumba. Beemulugunyizza ne ku kamera z'oku nguudo eziri mu kitundu kino ezitasobola kukozesebwa kuzuula babbi bano. Mu kkubo lino ababbi libabyemu era nga poliisi ejja kuba ekola ku ekyo okuzuulira ddala oba okubeera ku kamera zaabwe babadde banaye baali bataddeko obukookolo ku mitwe bonna. Wano babbyewo ssente wamu n'amasimu. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.